can our plight be addressed? How can we back the tender again and name yange? But then I water back. But I don't container, Musamba secretary at night. That container hosts the kitchen at night. So we want to understand what's going to happen to our plight. But I name teacher, and John. Nekera nenkubira osi nangamba sisobola nenkubira diso nangamba kubira DPC nangamba genda wa RDC tugenda okera kusawa ngasatu napenda bali mazeewo nekakati kwejogera bakimawo omusenyu bakimawo ettaka ebintu nababi grading noleto njagala meeting eno for baba victims. I'm a retired civil servant. This is my only income which I had. Njagala okufaanancha minister obuyinza zijewa abasajja ababranding ettaka lyange wewawo batwala mu court baseewo ettaka teacher baseewo ebintu byonna bajjawo kubanga it's so unfair, you know. Bagradinze kati wano bazimbye akayumba bakazimbye mu myezi ebiri, you know, and he's here speaking very genuinely. You are a father, you are a parent. What about us? Olina abaana era walumagobisa mwami mutolo abasajja bamutwadde n'antucorruption babakwata nebateeka mukomera 3 days they left the prison. 3 days they have their pictures here. They imprisoned them in 3 days. Kanga gumwegwise ebintu abantu bakubagala kutingana omusayi kuyiika netujja wano nejeno brigadier general Isoke wa State House netujja netwegata ne RDC ne security team netugamba ati ebintu byonna biyimirire okutusanga tunoonyereza abantu babadde bali kaamu balindiridde lipoota kati neefulumye eraze nti waliwo ebyapa nga 14 ebyempewo ebya mizimu kigambe ghost titles ebyapa byonna kankwesa igamba nti tubisazizaamu ne they never exist kwa biri ghost kakati bana abali ku ttaka bonna tewali ajja kukwatibwako kubanga amateeka gagamba nti no yenna aliko ku ttaka ng'ekyapa oyo takwatibwako mu mateeka nga Constitution bwegamba mu Land Act, Presidential Directives n'ezo case nga bezigambye. Ownership is occupancy. Everybody occupying this land is entitled, covered by, protected by the law, Article 237, Sub-Article 8, to protection and the security of quiet possession of his land. They are protected. To them. So we are going to go after the actual culprits, those who did the actors' risk, the real act, then the aiders and abettors, whether they are in the land office or not, the accessories before or after the fact, and then we shall also go against those who started selling the air titles to make sure that they all face the law of the land. And then this work which we have done is not work in vain. It's not in vain. We want to make sure this report is duplicated anywhere in the country where double titling, air titling, ghost titles, and those who do such things, so that this kind of thing will never happen again. So that our land information system now, as we have set it, which is now digitalized, computerized, will now be able to detect any of these things. It will not happen again. Then the issue of tenants to stay. Mubanga bannange ebyapa nga 300 plus biri mubanga kiri wano kiri mu ngalo, and that's why I always tell the pakache natandikidde nti security yokka gy'olina gye tuyita mateeka security par excellence oba real property ly'ettaka. Niyo olina akukubira essimu n'agamba nti ettaka lino n'ekyapa, naawe n'okuba essimu awantu tekyapa gyekiri nti kikino kirabye mu sisitumu gyekiri oke kansasule, olina kukwata nakuwa akantu. Take due diligence. Caveat emptor, ndoza wetukita mateeka. Buyer, be aware, come. There's local leadership from RDC to deep civil what? LC5, LC3, LC what? Akaseera ako kokka spend that little expenditure ojja okole diligence olabe nti ddala weewo niyo olina akulaga nti ekyapa kyo kikiri wali ettaka. No. That must stop. Bw'obanga ojja kuganyulwa mu intelligence system. Kakati ebyo ebyapa ebyomu bbanga they are ghosts.
N'olwekyo byonna tugenda kubigira ki? Tugenda kubyoza mu system. Mwena mujja kucekinga RDC bw'obanga ekyapa kyo kya air. Fenga gavumenti we are go after General Isoke's investigation kati gyagenda okukola ku reporting. Tujja kulaba abo abaleese ekyo bakolebweko ng'amateeka bwe balagira. Naye gwe nga civil matter nga gwe eyatwalibwako sente ez'empewo, you have the responsibility to take also civil matter against this man. Akuwe ettaka akuddiza sente zo oba akuwe ettaka elsewhere. That's the obligation. Kakati in conclusion, plot yokka maintaining ati ekyaliwo nga bwe yaliwo ye plot 24. Plots 28, 31, 62 have undergone subdivision. They ceased to exist. Plots 58, 73 have no origin and no area. They should not have existed. The amalgamation of plot 72 and 73 was unnecessary because the area of plot 72 remained unchanged after amalgamation. Area sigala yemu atogamba nti ogasise endala plots. Oyinza otya okuleeta endala n'ozigatta ne ate area nesigala nga kyekimu. All plots that benefited from the expansion of land avoid. Ezo zonna plots zebakola mu ziriyiika endala olusanvu zebakola mu mpewo. Ezo zonna titles nfu. They are ghost titles. Titles are missing. Plot 1448 has unexplained amended area. Plot 1448 should not exist since it is created through unexplained expansion of land. Land doesn't expand after all and said round. Expand atelagawa. Senga yali flat. Go you expand no jongera wali. Neno ense yafu eri round. Oli yagamba nti no nedda. Those of Greeks abasooka. Oli yagamba nti ense eri round. Abala ne bamwagala nti no eri flat. N'agamba nti no bannange ense eri round. Ne bamugamba